Eno ye alipoota y'embeera obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwako by'embeera z'obudde, omumwanjize Kitusa Mohammed. Enkuba etonnyako mu bitundu by'eggwanga okusingira ddala ebiri awo ku mbalama z'ennyanja Nalubaale, olw'ensonga nti waliwo empewo empeweevu nga zeera zivaawo ku nnyanja Nalubaale. Omukubo gw'enkuba gwo gukyali eri ebukiikaddyo bwa Ssemazinga Africa. Bwe tugezaako ne tulaba ate ku mbeera budde, era mu biseera eby'okumakya tusobola enkuba okutonnya okusinga ddala mu bizinga by'Essese eyo nga okyebawodde eri e Masaka, so nga ebitundu ebimu omusana gujja kuba nga gwaka. Eri ebuvanjuba n'ebitundu nga Jinja wajja kubaawo enkuba, so nga ate ebimu omusana gujja kuba nga gwaka. Ebugwanjuba ebitundu ebisinga obungi omusana gujja kuba nga gwaka mu biseera eby'okumakya okutuukira ddala eri ebukiikakkono bwa ensi yattu, era nabo embeera budde ejja kuba nga ya musama. Bwe tugezaako ne tulaba ate mu biseera eby'olweggulo, enkuba ejja kutonnyako mu bitundu by'eggwanga ebisangibwa Masekati, ebbugumu okuba ku digulizi 27 Masaka, Kampala 28 okutuuka we Nakasongola. Eri ebuvanjuba nawe enkuba ejja kutonnyako mu bitundu ebimu, ebbugumu okuba ku digulizi 29 Jinja, Tolo okutuuka ku 31 eri Esoloti ebugwanjuba, era nawe enkuba ejja kutonnya mu bitundu ebisinga obungi. Ebbugumu 25 Kabaale, ate Kasese 31, Masindi 29. Ebukiikakkono ate yo omusana gujja kusigala nga gwaka mu bitundu byonna, Kalamojja, Ggulu paka eri Arua, ebbugumu 30 Arua, 32 eyo mu Kalamojja. Bwe tugezaako ne tulaba ate mu kibuga Dubai omusana gujja kwaka okutuuka ku digulizi 29, Nairobi 26, so nga ate eri e Paris embeera y'obudde ya kizimezime, saako naawe e New York 11 okuba ate 12 awo era e Paris. Tweyanze okubeerako naawe, abeera bulungi.